wonate webale nnyo kubango chakirizo kutambula nango lunako olwalero akadde kachali kawaka machaga lunako lwakutano mugamba mutya yonaje musinzidde ngolo mukirizo kutambula nnanyini waka twolekedde no munywanyi atokubanga tukuba tochi mu nsonga endala nga twolekedde eggwanga limanyiddwa nga lya Russian Federation aje twagadde osinkanira kabwejumbira Vladimir Putin ono avuddeyo n'atuuka kubanga kinagukira mawanga agabazungu olw'okuba nti gamuleetako olunderebo naye ng'abagambye tebalina waakabo nkugambye nti omusajja gwe bayita Vladimir Putin asebo naye kati atandise okubanga ayogera omugagga n'agambyeko olunaku olwajjo nti ebiro bino ayogera seba adalimba ayogera akaga ne bw'aba atambula omulaba ng'agaziwa lwaki agaziira mu kaseera gwe kuwandibadde osuubira nti omuntu omu yandibadde nga mukadde kano kwegamba ali awo atoma butomi nakukolima bukolimi olw'ensonga abazungu beekubaanye okulaba nga mukwano gwange bamulwanyisa ekyo Putin si kyakoze wabula asazeewo n'agamba nti abo kati neetaaga kubanga lwaki linnangira balangire nteekeddwa okubanga mbabuulira amazima nti muko mutongo muli awo kwegamba mwebonyabonya mweka muko otakota mugalumonde buli lwe mulowooza nti musobola okubanga oba oli awo munneeyengamu mutuuka okubanga munteekako akazito nti nno munnumbagana bantu mmwe mbakakasa nti kale ate oba temumusobola gwe bayita Vladimir Putin akulembera eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation bw'atyo n'avuddeyo n'ayongera okubanga ategeeza amawanga gano ag'abazungu nti kyonna kimubadde mubala okumala ebbanga lyonna ndi mukakafu nti nammwe mukiraba kati olwaleero nti mulemereddwa the United baasobola okubanga beegattira wamu kitole but have now failed to defeat Russia naye balemereddwa okubanga bawangula eggwanga lyaffe eryalasa ebyo ebigambo byani bya Vladimir Putin kati ayogera sebo n'okulumya ng'alumya beegatta wamu kitole ng'ekiruubirirwa kyabwe kyali kyakwagala kugamba nti nno batukube batunafuye batuteeke mu mbeera obaoliawo eyakanyigo naye alhamdulillah abasajja balemereddwa Ukraine and its supporters are paying for the derailment of the Istanbul peace talks kati kyolaba ekiriwo olunaku olwaleero okubonaabonako babonaabona bonna kababeere aba Ukraine kababeere bakyali b'omusajja amanyiddwa nga Zelensky ng'amba amawanga agali ku lukalu lwa Bulaaya kino kye balimu olwaleero nga babu tabutana bali mu kusasulira empeera ennene ey'omuntu yenna atuuka okubanga bw'ati ajolonga ekitiibwa eky'endagaano nti tutudde ku mmeeza ng'abantu abakulu ne tuteeka ekitiibwa mu bantu be tulowooza nti bateeseka nabo ne tumala okuteesa bye tuteesa ate omuntu omu n'atuuka okubanga akuba ssimu n'amugamba eyo endagaano giveeko tujja kuwa buli kyonna kye weetaaga kaakati neetaaga okubuuza ab'e Kiyevu eyabajja mu ndagaano eyo yali ludda wa olwo omugagga gwe bayita Putin yali mu kusomoza omusajja gwe bayita Boris Johnson yali saba minisita w'eggwanga lya Bungereza mu biseera ebyo era nga yono ye yakulemberamu naddala enteekateeka namutayiika ez'okugaana Ukraine okuteeka emukono ku kiwandiiko kye baali bakkaanyizzaako n'omusajja ow'eggwanga lirashe mu kibuga Istanbul eky'eggwanga erya Butuluki endagaano kyenkana yali emaze okubanga bw'eti eruma buli kimu nga bamaze okubanga lwakiri bakikkiriziganyizzaako such that Ukraine etuuka okubanga bw'eti esigaza emirembe gyayo Russia ejja amagye gayo munda mu ggwanga erya Ukraine ebyannate etuuka okubanga ebiviirako ddala Ukraine byonna nga Bazelensky babikkiriza naye munnange bagenda okumaliriza musajja mukulu Boris Johnson ababuuza muli basiru temulina magezi mumulowooza tetumanyi kiki kyetukola tulina ebyuma tulina buli kimu amagye tugenda kuleeta please endagaano mugisazeemu tetwagala kumanya Zelensky yabutaabutana naye agamba abanene boogedde ate akati nze nina kyenziramu n'ava mu ndagaano kyekyo Putin kyali mu kubajjukiza nti bantu mmwe obubuyabuya obwabaleetera okubanga muva mu ndagaano bwebwe obutuusa okubanga mukadde kano obaleetera okusasulira omuwendo omunene olw'ezzambi lye mwagenda mu maaso n'okubanga mukola the west thought it could defeat Russia when it ordered Kiev to back out of a peace agreement which both sides had pre-approved in the early weeks of the Ukraine conflict nti abazungu abo mu kutegeera kwabwe baasuubira bajja kusobola okubanga buwangula eggwanga lyaffe ne batuuka okulagira Ukraine to back out of a peace agreement nti ebyendagaano bivemu bano bye baali bamaze okubanga lwakiri mu kusooka bakkiriza
ngera Ukraine ekiriziganyiza naffe ne batuuka okubanga endagaano bagivaamu anti ng'amaanyi begewulira nti bajja kutuuka okubanga bamala kati tuli ludda wa wamakansoke nkujjukize bannaffe aba Ever Right Real Estate ndyoke nkutambuze bulungi bakabejja mu nsonga z'ebyettaka betulinabo olunaku olwaleero abeewaddeyo okubanga bakuguza ettaka ku bukadde butaano n'ekyapa ne bakikuweerako ery'ettaka ery'obukadde obutaano tulina wali enkozi okuliraana University asonga ate mu ngeri y'emu bw'otuuka wali eri mukwano gwange Kannyanda Phase 2 awo estate yaffe eyo ya bukadde mukaaga nga tukusimba kyapa kyo bw'oveeyo n'ojja wano eno enkowe kaali ti obukadde 25 ekyapa ng'ogenda nakyo mu abagenda okujja okunneegattako wali ku Garuga Lakeview mujja n'obukadde 65 bannaffe aba Ever Right Real Estate batusimba ebyapa byaffe nga tebeesise namu bakugamba mazima nabwenkanya kyetwetaaga asebyo mazeyo puloti yakatako kaguze tebakubanja naye ekyapa n'okisimbira akaggo mwaka ku mwaka mugumiikirize gavumenti ekyagira tulinda stamp ate akati mutuwe y'omwezi ebyo bano jjabbasanga ntebe ku ludda wali eri ekasenyi okuliraana w'onoolaba Abisa Bank fa wenyini wetuli Ever Right Real Estate mujje tumaleko 2024 n'obuwanguzi Bera bwetyo nga bwegenda maso n'okubanga mukwano gwange etambula tulaba musajja mukulu kabwejumbira Vladimir Putin ng'anenya bano n'agamba the US and its allies miscalculated when they ordered Kiev to fight to the last Ukrainian ekibalo kyali kikyamu kyebeesigamako bagamba ono nti temufayo mulwane ne bwe kiba kitegeeza mwenna ku gw'omu naggwawo and now are paying for this kati bali mu kusasulira ekivve kye baakola ebigambo bino Putin yabitugambye lunaku lwajjo gama nti ekyamazima gavumenti ya Turkey yatukola bulungi naye tuwa omwaganya okuteeseza Istanbul era twagenda okumaliriza nga draft agreement mazo kubanga bweteefulumiziddwa which would have ended the hostilities naye bana abasajja Kiev was willing to declare military neutrality limit its armed forces and vow not to discriminate against ethnic Russians kati nga naffe abarussia nga tumaze okubanga twekomitinz ne tugamba nti Moscow would join other leading powers to offer you Ukraine security guarantees the arrangement may still serve as the foundation for a lasting peace bwekibanga kati baagala tuddemu ku meza ebyo tulina okubanga tutandikirako kale nno njagala nkutegeeze gwe mukwano gwange atugoberera ebyogenza okubyogera abadde ne prime minister w'eggwanga erya Malaysia kale nno mukwano gwange gwe atugoberera kale nno njagala nkutegeeze n'alyoka jjukira when the talks were underway najjukira byonna ebyaliwo n'agamba the issue would be over twandibadde kati ensonga nga twagivaako dda wabula ono wa Malaysia se musajja mukulu Putin nti wetuba nga tukyalinawo akaaganya nga tukyalinawo akakisa akatula n'abasajja b'eggwanga lya Ukraine tukusaba Mr. Putin okkirize obusungu bw'olina okujolongebwa kwonna okukoleddwako biteeka ebbali osobole okubanga otuwa akaaganya ako tudde ku mmeeza tuteese olutalo olusobole okubanga lugwa agambye musajja mukulu Putin the only reason the deal failed was the wish of the allies let's in the US and some European nations to inflict a strategic defeat on Russia ekyo kibali banoonya mbu Russia bajukube n'enkoona enyo wansi ku ttaka naye kati mbabuuza tuli ludda wa Putin yabuuza teryamuwa answer